Okusookera ddala abantu bange mbabuuzaako yonna gye musinzira okuba nti ate mundaba mugamba muti abanange munansonyi obutabayita ku mikolo emikolo gyabadde gimpuuba. Nabaddeyo ku mukolo Hajji yabadde ali mu kukuba mwana munne embaga. Omukolo guno nganze yabadde kalabalaba era nganze yabadde omugenyi omukulu. Ekitone ennyo omukolo guno gwakagawa emmense miliyoni wakati wa 26 n'ekitundu ku miliyoni 38,552 mu 1365. Omukolo guno gwabadde gw'amannyo era gwabadde gwa kitiibwa. Omusajja mukulu golaba oyo mu kakoofiira Hajji bamuyita Hajji Zidoro. Hajji Zidoro yabadde ali mu kukuba mwana munne embaga. Hajji yazze anekanekanye, yazze yeekubye essuuti okuva mu jebbi. Yagije wa jebbi suuti ya bbeeyi nnyo nnyini ddala eri mitwalo nga 7 ku 8 wakati w'akakadde awo. Gawuni y'omugole teyatuukidde mu budde naye gawuni teyalemeseza mukolo guno kugenda mu maaso. Bakuŋŋaanyiza ekyalo n'ab'emikwano abatonotono ababaagaliza gatako nange yabadde omugenyi omukulu ku mukolo guno eno era omukolo twagukoze bulungi gwagenda eddala mu maaso. Omukolo ne Mukama Katonda ono mulimu emikolo gy'olaba n'ogamba ate nga bano bali abantu bali serious. So omusajja mukulu gw'olaba oyo yakoze embaga era ebintu by'olaba ebyo byaddala tolowooza nti just baadde bazannyamu bino bye twazannyanga mama ne taata. Mujjukira embaga ze twakolanga eza mama ne taata. Kati omukolo guno gwanzijukizza embaga ezo eza mama ne taata buntu bwe twakolanga edda ne tufumbafumbawo obunu ne tutokosa ne tugulayo ka keeki. Omukolo guno gutewe gwabadde naye okumanya gwabadde gwa serious era nga gwa ddala. Abantu bakoze ebikujjuuko mu kukyalo, bavuze pikipiki nga banona omugole mu maka g'omugole. Ezo engato omugole zayambadde zengato ezabadde alina ez'ebbeeyi n'omugole omusajja ze yesuuti n'ekkanzu byabadde alina ebyokukyala ebirya Christmas era bye bajjeyo bye bakoledde mu mukolo guno. Omukolo gwatambudde bulungi, omukwano gwabadde gubasaza mu kabu, abantu b'okukyalo babadde basanyufu, bakubye omuziki, abayimbi basanyudde abantu. Ku kyalo kubaddeko abayimbi. Kankutuuseeko embaga eno ey'ebyafaayo eyasigudde ebitooke eya Hajji Zidoro. Video nkusaba ogimpereka like etambule etuuke ku buli muntu video yiyo. Akawungeza kalungi musirimu kyeyo mujebale gyonna byomutusako engalo kasubire byonna bitambudde makulugo ebyaganye bikwasa omutonzi abikoleko era batomedde abantu balinga basatu bamaze okikola ne
Kakati kambabulira ekintu kimu bantu bange. Edda bwe twalinga abato twakolanga tokotoko. Mujjukira tokotoko bye twakolanga tokotoko obuntu bwa tokotoko. Kati twafunanga obukebe ne tufumanga obumere ne tubutokosa. Nze gwolaba nakubako ku mbaga. Nakubako ku mbaga ate makeke. Nakuba embaga makeke. Eyasigula ebitooke kasubi eyo. Muyinza okudda nakuba omwana w'abandi embaga mu ebyo ebiseera nga tuli bato. Nakuba omwana embaga taata wange yampa sente ezagula keeki era twagula keeki yali ya 10 gye twasala ku mukolo ne tufumba tokotoko waffe. Omukolo gwatambulira ddala ddala bulungi. Okitegeera. Kati bwe ndabye embaga eno nenzijukiza omukolo nange gwe nakola. Embaga eno eyabano ya ddala n'ebyaffe byalinga bya ddala ssebo. N'ebyaffe byalinga bya ddala era omuwala gwe nakuba embaga bakuba nti kati yakaddiwa. Ne bannange abawala mukula bubi. Mukimanyi nti omuwala gwe nakuba embaga mu mwaka gwa 2 emeka ye wala 2 omuwala kati zino yakaddiwa yenna takyategeerekeka. Naye nze nkyali luvubuka lutonvu omuolo. Sirina gyendaga. Naye omuwala yakatuuka eyo kasubi gye twali tubeeramu ebyo ebiseera. Okitegeera. Naye nakola omukolo gwange nga gwa kitiibwa. Okitegeera. Twakumba. Okitegeera. Oluddewo eba okumpasa. Kantambule n'essanyu lye nnina. Nakola omukolo gwe siri gwerabira. Okumanya ate ffe twali so creative. Twalina obuyinja, mumanyi buno obuyinja bwe twakonakona ne tubujja mu kopagaalo. Kati oyo kopagaalo gwe twakubanga omugolo omukazi ne tumukuba kopagaalo bulungi n'akolanga make-up. Kwegamba omukono ne gutambulira ddala bulungi. Ne tugula obutooke, ne tugula otuceere, ne tugula otummondo otutinitini, ne tutokosa ne tulya. Kati omukolo gwa Aji guno gw'abantu bakulu. Naye n'ogwange gusinga amaanyi. N'ogwange gwe nakola gusinga guna amaanyi, gwe nakola nga ndi muto gusinga guna amaanyi. Kubanga ogwange gwali wakati wa miliyoni nga 5. Miliyoni nga 5 ku 6. Ogwabano guli wakati wa miliyoni nga Mukama Katonda ono nesikalavu. Buno obwavu omuwala ono naye lwakuba n'omuwala era omulaba si yamalayo abaawo sigaalo bawaawa. Naye nga ekisinga okuba ekikulu kasita abantu ababiri bano baba nga beeyagala. Ne bw'oba ne ssente ez'enkana pipa ng'omukazi takwagala muganda wange. Bangi bakubye embaga ne bateekamu ssente empitirivu ne batafumba. Naye osobola okwesanga kino ekiwala kigenda kufumba kizaala abaana kiwe bba waakyo ekitiibwa kikole buli kimu kisinge ne bali eri bibagula n'amabenzi. Abantu abo babanona n'emmoroka za bbeeyi ne bambi ekikazi kyattu bakinonye. Omanyi buli muntu alina engeri gy'afuna essanyu lye kambabuulire. Gwe levo kuwoliko kiringa ng'obwavu. Buli muntu obwavu abuluma mu sitayiro ye mu ngeri ye. Okitegeera ekintu ekyo. Gwe obwavu bukuluma bubwo. Okitegeera. Eri omuntu agamba bannange banenze bwe sifuna miliyoni ya sente olunaku mpulira nga seefuna.
eri akugamba ye bw'atafuna mitwalo 5 omulala nakugamba bannange nze njagala 50,000 nga yezezimumala ekizibu kye kya 50,000 kati ne baneeno we bati we bali eri omukazi agamba nze bw'otakola mukolo nompa emmotoka nze sirina gye ndaga bw'otakola mukolo nga gw'amaanyi nga guli gwa butiti ne butiti bw'ensimbi sirina gye ndaga omulala n'agamba kyonna ky'oba onkoledde azilonga zonjagala oba onsanyudde ompeesezza ekitiibwa nja kufumba kati be bano yoonongono omukazi oguno oguwala guno gujja kufumba guno nze nkubuulira gujja kufumba guwe omusajja ekitiibwa gukole buli kimu nze mbabuulira okitegeera gusinge n'abantu ab'amaanyi si buli omu kale neriyo n'abakola emikolo egy'ebbeeyi ne bafumba naye ebiseera ebisinga endi ntiyazi so n'olwekyo mwenna musitule emikono gyammwe tusabire kapeni empya ya Haji Zidoro ne mukazi we Specioza gwafunye tubasabira Mungu abateremu baraka abateremu obwangu abateremu buli kimu obufumbo bwo busobola obbangwira busobola obbatambulira obulungi ya Allah subhanahu wa ta'ala omukama Katonda abakulembere nenga mwenna abeekumira ku mukutu gwa CEO Michael Uganda muli bamanyonyini ddala mbasamu ekitiibwa bakama bange abasubscribinga abalikinga abasharinga abakomentinga mwebale nnyo mwebale kunfuula top naye awatali mmwe singa tetuli eno gye tuli ekintu kyenkola teri mulala akikola kyembawa teri mulala akibawa era tolina walala wogenda kukifuna kino so essanyu lyo I prioritize your happiness, you know what I'm saying? Essanyu lyo ndiwanye ekitiibwa mmwe bali kuba nti ate mumpagira nange mbaagala nnyo mwenna mikono gyange abandaba Saudi Arabia, Qatar, Oman, Kenya, Iraq, Dubai, Kuwait buli wamu mbaagala nnyo era mbassamu ekitiibwa mubeere bulungi mweraba Katonda abankuumire